Abatuze bemperero kitezi sako kasanga tichila road baraza obutali bumativu bwabwe mu lukiiko oluyitiddwa Zake Godfrey Semambo sentebe w'ekyalo kitezi nga lwetabiddwamu abakulembeze baabwe okuva kasanga tine wakiso nga lubadde munakulira polisi ya kitezi Businje Pedan. Abasubuzi bategezezza nti kati abaguzi badduka dda kuba tebasobola kujja kugula bintu olw'ekkube ly'ennyo. Alani kwa kuita jiva yisi, malieze yu, wame kuwa liko zeji, ligaji. Wali mkona wali kufena meri. Wali mwebinya anga bisatu. Nasa anzeo msaji wa madanga, alemele duwa, tena wasura kuita. Nda wada mchino, wada mchiri, atitaja kuchuka. Hane ngambo msaji wa nagenda kola atia. Bananyini mayumba bagamba nti kati abantu badduse mu mayumba nga ne motoka tezikyasobola kutwalayo bantu olw'amakubo okuba nga mazibu okuyitamu. Bano bayongeddeko nti basasula emisolo mingi nnyo kyokka tebafunamu ng'okuva e Kampala okutuuka ewaka omugotteko gutandikira mpereerwe. Obuga batulumayo kansala we kasangati atula kachika kakole Nguudo mu kasangati town council ategezeza nti bagezaako kokola na KCCA naba works bebalina okuzikola badenga bayino obuvunanyizibwa bwabo kole kube eliyo yadenga te sente zite zinajja tebabutukiriza Betwesi bakubagendo ndiko na paka mchiti nabe wakiso nabote bakubiza bubunanyizwa bwabwe ekkubo libi nnyo. Businje Pedan osiwe kitezi police asabye batuze okuba bakaka mu nsonga y'ekkubo wabagenda kulikola era yogeddeko n'abakulu waggulu. Emphasize that we are in a sorry state and something should be done for us. However, mbasaba bere bakaka mu I don't expect to see myself running after you ndi mu kwekalakasa. Let us follow the procedure. We should know kubeira na yenga tetubeira mbiachi kubiafujo. We are here as friends, as the people of the same place. Tulibantu ba wamu na ye. When the situation worsens, we should get up but duka konga tuba kuata ngatukola chini. Then we shall do it. Na ye, let us not reach that level. Wetuvude mu lukiiko tutuse ku Luguudo luno ku ssaawa emu ey'ekiro kyokka ng'omugotteko ogukutte okuva empereerwe nga tewa ssentebe w'ekyalo kitezi Zake Godfrey Semamba agamba nti Oluguudo luno lutwala abantu okutuuka e Matugga Kasangati Kira ne Buwambu kyokka mmotoka zifa nnyo nga n'abasuubuzi tebakyakola lwa Binnya.